Zenyo, Fake PJ Dream Goals Consult Limited. Sanyo, ninalinji nyo kwa njulida estate ya fe, mpia ama kula angabuji, ama enteke teko hulonji. Abamu, abenjo kere nyangu baga manti, estate muzigo, estate masavu. Kakati no, wanawetuli, over Zirobwe mu town center, eno Zirobwe town council. Kati okuva wali Zirobwe kilometers 2 zokka okutuuka wano estate weri. Amasanyalaze n'amazzi weegali. Enguudo mu estate mweziri neighborhood nga bw'ogiraba ya mulembe, amasomero, buli kimu weekiri around. Amasanyalaze aga umeme, amazzi gano ge bayita aga national water tugalina. Kakati twagambye bwe tuti nti wano twasazeewo tugenda kubanga tundu obukadde 15 naye twagala abantu 10 abasooka tugenda baguza obukadde 12 ploti zino ziri 5 ku 10 atenga za byapa estate nsende bulungi nnyo amakubo mwegali and zona ploti nga bwe zitudde zirimu commercial so n'olwekyo toyina kati kyoyinza kwetaaga kirala okujjako okwefunira wano ploti kitundu wano wenyimiridde ndi ku tapu national water waali available labayo oyinza okuza mu byakusaaga Oga kutenga kakulukuta. Wachitegete. Amazi na amasanyalazi. Wegari. Wachitegete. Amazi na amasanyalazi. Wegari. Kande, nabayo. Amazi. Amazi na amasanyalazi. Wegari. Kusiri phase. Kusiri phase. Kutugamu. 5 ku 10 nga yachapa kubukadde 12 boka naye the first 10 people abantu 10 abasooka betugenda okuguza kubukadde 12 ukitegera so n'olwekyo we agamba nti njagala kubeera mu semi town semi village jangu ofune ekifo ekirabika obulungi wano wetuli tuli kepeje Dream Goals Consult Limited tusangibwa Kawempe okulirana office za Nira tuli ku 0700 3410 1 ne 0755 6292 9 5 wano wenyimiridde liyekubo erikutusiza dala ku estate Nozolaba amayumba abantu bazimba dda. Look at amasanyalaze. Yari wachi mbona bona kantambule ebere okuva wemba dokuba kuchikomo cha amasanyalaze katina tangai. Yangu. Ah. Ogalabi. Amasanyalaze wegali. Amasanyalaze wegali sembera. Amasanyalaze wegali. Gali ku 3 phase nga bugalaba. So eno ye estate obukadde 12 bwokka mukwano gwange gwe andaba. Nengera neighborhood tunulira ebizimbe.
tunulira tunulira laba environment kugamba wona wali ku bantu wazungu nyo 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 KPJ Dream Goals Consult Limited obukadde buli 12 bwoka yangu wefunide 5 ku 10 atenga ya chapa land titled katuliriza atize kwano okasi wetulina gwe ayagala mukono mukono tuina mukono kabimbiri obukadde buli mukaga nakaseke tuina yo obukadde busatu kitundu nobuna atenga tuina busunju obukadde busatu busunju town council obukadde butano na mayumba obukadde 15 so etaka tulina mbifo ebyenja ulu mu bifo ebyenja ulu tulina obulenzo obukadde butano jangu tukuguze ttaka zona plot za fizibira 5 ku 10 nga za byapa za febwoya si obayi walwaka tunala bananyini yo takawiri takadunji nyo jangu ofune plot obukadde 12 itira kusimu za finga bwe nkugambye zola bezi kulukutawo kusimu ku gundiyo oje tukuguze ettaka amasanyalazi wugali amazi wugali you can make a home here you can make a hotel here you can ukole somero wano tuli usobola okugamba nti nedda zikankolewo guest houses obo oli mu business etegerekeka olwensonga nti abantu bonna bangamba nti ndi naze mu motoka za mpaka busika beta agebi febirunje ewokusula beta agebi febirunje awokubera jangu okole wano because people kamba bulire kati tetukyagula ttaka kugula buguzi wabula tugula tumanya nti bwenkolawo a home kiki ekirala kyensobola okukolerawo kati for example bwoba oguze 10 ku 10 okole home you can osobola okukolawo guest house you can make a home osobola okukolawo motel you can make home osobola okukolawo rentals ennungi okitegeera wano okuva wano ogenda wali ebugema abasomesa osobola okujja n'ogamba wano kankolewo quarters so bingi byosobola okukolera ekikulu gwe jangu otwebuuzeeko yensonga lwaki batuyita KPJ Dream Goals Consult Limited you consult us ne tukuyamba kikyo osobola okukolera wa because ekifonga amasanyalaze n'amazzi mu ebiri tulina kyongamba katika nkubuli okimanyi nti muno balime mwanyi okimanyi nti muno balunda kakati kitegeeza abalaalo bonna abaveeri wawawa osobola okukola muno akuuma kamata akongera omutindo kumata n'okateeka wano so jangu mukwano tukuguze ettaka obukadde buli 12 bwoka first 10 people first the first 10 people batuyita KPJ Dream Goals Consult Limited kawempa okulina na ofisi za nira kifo kirabe tunulira nkugambe bagamba nti estate amakula estate amasavu estate muzigo manyi waliwo ettaka lyotuukamu n'olitunda ng'otunda naawe olyewulira olyewulira eno tugiguddewo jangu obeere ku 10 erisooka because ekiddako ya kukitegeera jangu olwaleero jangu katikati make it a point. Thank you.
audio jungle.